mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala lyenkuleetedde njagadde nkulage empumumpu eyo. Empumumpu ddagala nnyo ate ekirala osobola ogikozesa n'ogikola bulungi n'obeera ng'ogisiika n'obeera ng'ogikola enva oba n'ogikola enva ze bayita enva endiirwa. N'olwekyo njagadde nkulage empumumpu. Empumumpu eyo gy'olaba eyo ya ttooke, n'osobola okukozesa empumumpu ez'enjawulo oba musa, ndiizi, ttooke. Obeera osobola okukozesa empumumpu eyo ebeera ejja kukuyamba ku nsonga y'okwejjanjaba. Ekisookera ddala empumumpu eyo gy'olaba bw'obeera nga sukaali akusumbuwa nga mukitegeera mu abalwadde ba sukaali, oba osaanidde okubeera ng'onywa ku ddagala eryaffe ery'enjawulo, obeera ku ddagala liri ezzungu ery'omu ddwaliro ate n'obeera n'onywa ne ku ddagala lino eryaffe erya bulijjo, bw'otyo bw'olina okubeera. Kati ku ddagala eryo ery'enjawulo ly'obeera onywanywako n'empumumpu eyo nnungi nnyo okubeera ng'oginywako. Okitegeera, obeera osobola ogisalaasala nga bw'olaba, ogisalaasala n'obeera ng'ogyoza bulungi nnyo emirundi ng'esatu ena, oluvannyuma n'oteeka mu seffuliya n'oteekamu amazzi n'otokosa n'obeera ng'onywako. Olina ginywera mu kipimo. Tugeze olunaku osobola okunywa ekitundu ky'ekikopo n'enkeera bw'otyo, kwega n'obeera ng'onywako kitundu kya kikopo buli lunaku, ejja kuba ekuyamba nnyo ng'omulwadde wa sukaali. Obulwadde obulala bweyambakokko omulwadde wa puleesa, naawe osobola okubeera ng'ogyettanira, naawe beera ng'ogifumbira, naawe beera ng'ogikola bw'otyo, ogyozeeko bulungi nnyo. Bw'omala ogisalaasala nga bw'olaba, gyozeeko emirundi nga giikyo, teeka mu seffuliya, teekamu amazzi, beera ng'otokosa, beera ng'onywako. Nawe nywera mu kipimo. Olunaku osobola okunywako ekitundu ky'ekikopo bw'otyo, kijja kuba kirungi nnyo. Ekirala, naawe atawaanyizibwa omugongo nga gukuluma, olumizibwa omugongo, naawe beera ng'ogikola bw'otyo, gisaleesale nga bw'olaba. Bw'omala ogisalaasala, naawe gyozeeko bulungi emirundi nga giigyo, beera ng'ogiteeka mu seffuliya, beera ng'oteekamu amazzi, tokosa, beera ng'onywa amazzi ago, ejja kuba ekuyambako ggwe atawaanyizibwa omugongo. Omugongo gusumbuwa nnyo, naddala mmwe abatuula ewamu, abavuga ebidduka ebyo ng'otuula mu kifo kimu, beera ng'okozesa empumumpu, ejja kukuyamba ku nsonga eyo ey'omugongo. Bw'otyo bw'olina ogisalaasala nga bw'olaba, gisaleesale. Bw'omala ogisalaasala gyoze. Bw'omala ogyoza emirundi ng'ena esatu, beera ng'ogiyiwa mu byonna nga bw'olaba bwe mbiyiye mu seffuliya bw'otyo. Okitegeera, nga bwe mbiyiye mu seffuliya bw'otyo. Bw'oba obiyiwamu, teekamu amazzi, teeka ku kyoto etokote. Bw'etokota n'olaba ng'eyidde, beera ng'ogisengejja. Sengejja, twetaagamu mazzi ago, beera ng'onywa amazzi ago. Gw'ajjanjaba omugongo. Olunaku osobola okunywa ekikopo kiramba. Keera ku makya, mala kunywa bulungi caayi oba ekyenkya, beera ng'onywa ekitundu ky'ekikopo, ne kawungeezi ng'ogenda kwebaka, nywa ekitundu ky'ekikopo. Empumumpu eyo nnungi nnyo, ejja kuba ekujjanjaba bulungi nnyo. Gisengejje oginywenga nnyonjo ng'ogisengezze, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Empumumpu eyo ebeeramu akakaawa naye nga si kaamaanyi. Mukitegeeramu abagenda okubeera nga muginywa, ng'omulwadde wa sukaali naawe wa puleesa wamu naawe w'omugongo, beera ng'okimanyi nti erimu akakaawa naye nga si kaamaanyi. Kati ekintu ekirala, gw'aba agenda ogifumba ng'enva oba ng'enva endiirwa ezo ze baliira ku mmere, oba tumuyite greens kale ndowooza tuba tumuyita. Kati gw'agenda ogifumba ate tolina gikola bw'otyo nga bw'olabye, tolina gisalaasala bw'otyo. Ogisusumbula bulungi n'oggyamu buli obutooke obubeera munda, obubeera obuto ennyo obwo bubeera munda mu mpumumpu bw'oggyamu, oba tubiyita ebimuli by'empumumpu by'oggyamu munda. Kati ku bimuli ebyo olina okuggyamuko obuntu obumu obutali bulungi busiikira mu nva ezo oba bufumbira mu nva z'ogenda okufumba enva z'empumumpu. Olina osooka n'obuggyamu, nja kuba mbibalaga ng'oyagala gifumba ng'enva endiirwa, osooka kwegamba n'ogirongoosa n'ogitereeza, olumala n'osalaasala obwo obutooke obubeera munda oba ebimuli ebibeera munda, obisalaasala n'obusalaasala nga butontono, oluvannyuma n'ofuna ebisiika
n'obeera ng'ogisiika. Oteekamu bulungi nnyaanya, butungulu, ebyenjawulo ebyo n'obeera ng'ogisiika bulungi nnyo. Osobola okuteekamu otuzzi, osobola obutateekamu tuzzi, n'ogirya nga greens, n'oliira ku mmere ey'enjawulo. Ebintu ebisinga mu nsi muno biriibwa, ate ebyo bye tutatunuulira nti biriibwa bye bikyasinze okubeeramu omugaso. Kuba kati empummumpu eyo bw'obeera ng'ogirya ng'enva endiirwa, n'ogirya okwesa ka butta akatini ennyo, oba osobola okukozesa ka blue band ow'enjawulo oyo n'ogisiika bulungi nnyo, kwegamba neesigaza omugaso, n'olya ekintu ky'olidde ate n'obeera nga weejjanjaba. N'olwekyo empummumpu eyo ddagala nnyo. Nja kuba mbalaga ensiika gy'osobola ogisiikamu n'ebeera ng'ejja kuwoomera bulungi nnyo. Njagala tulabe empummumpu ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.